Ate mwatuko akachiko aka United Nations Human Rights Commission ni mubukambwe obwe chitalo kavuddeyo ne kalabula government n'ebitongole ebya security ebyeggwanga eria Uganda. Ate mwatuko kiwamba bantu ekifuse ensonga mu ggwanga. PROJOURN media tubatu yingideo okubanga tukuwa updates zona ezigenda maso mu ggwanga eria Uganda nga bulijjo. Ate mwatu video soka ngano jilaikinga. Ate mwatu netubanga tweyongerayo ntumira ku bantu baffe abasimba amakanda wano e Dubai. Ate netumira abana abali wali e Qatar, abali e Saudi Arabia, abali e Jordan, abali mu Oman, Bahrain, yona nabali mu gwanga eria Uganda kubunkenke. Ate mwatu mbatumirako nimbagamba nti chemukola chamanyi nyo era muli big nyo na ye amaulire esawa zino genkuletedde. Ate mwatu ke kachiko aka Human Rights Commission akavuddeyo n'ekiwandiiko kiba kuntumye mu bukambwe obw'ekitalo olw'embeera egenda maso mu ggwanga erya Uganda nakuwadde amawulire ng'ate mwatu olunaku olw'eggulo bawambye ate bawambye omukulu atwala need owa presidenti wa need amanyiddwa nga Joseph Kabuleta oyo wa opposition drone zasazeeko ofiisi zaabwe wali ebugoloobi ate mwatu ne bamuyola bubi nnyo okukkakana ng'atwaliddwa olw'ebigambo ate mwatu byazze abuulira abantu bannayuganda naddala ku nsonga ezikwatagana ku muhoozi ne pulaani ze ezwa oba evil plaani ze ate ne bayola ne sheeki Yahaya ate mwatu naye yatwaliddwa mu kambwe obw'ekitalo ate nga okukosa eggulo waliwo ba nupu abalala bannamawulire abaatwalibwa kw'otadde n'aba nupu 17 abaayolebwa ekiro ekyakesa olunaku olw'omukaaga. Mu mbeera eyo akakiiko kagenze okutunulamu ensonga zino ne kagamba nti naye ki ekigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Jjukira emabegakaawo kiryo owa jeno Yoweri Kibwabura Museveni oba muyite Attorney General yali yagenda mu kakiiko kano ate mwatu n'akakasanga Uganda bweri safe etali mu kiwamba bantu atera etaina safe houses zona oba ziyite tocha chambers na yakachiko kano kagenze okwetegereza oluvannyuma lw'okuvaine kagamba nti baba genda kola independent investigations bonga bo era mu mbeera eyo batandise okuzikola naye ate mwatu amawulire ge basookeddeko kye kiwamba bantu ekyabadde kifuuse ensonga munnaku zino eziyise era nga buli lukya ate mwatu waliwo ogwe bateeka mu drone n'alabi kanti atwalibwa naye bafuddeyo ne bagamba government yatibwabula mu bunnambiro ekikomye olw'ensonga nti actions akakiiko kano kezigendo takinga Uganda netibwabula tagenda kubanga ate mwatu zeyagaliramu tagenda kukyagala ku actions eziddako bakyeyongera okwetegereza ensonga zino naye nga naffe ku PROJOURN media wetweyongera okwetegereza ki ekinaba kivudde side eyo likinga commentinga era subscribing ku mukutu.